Hallelujah.
that you've been with for so long. It goes away. Raise your hands up. Tonight. God is hoping tonight. The world that tears. God is hoping tonight. Wiping all the tears tonight. Yeah. Yes, Lord. God is hoping tonight. The Lord is hoping tonight. You won't remain the same. You don't remain the same. You don't remain the same. Lord. Show Jesus. Speak out loud, I need him. Oh, raise your hands up. My Father. My hands up. It means that I've failed. What has come on my own? It's failed. I surrender. I want you to help me. I want you to help me. Hold me, Lord. Hold me, Lord. Hold my life. Hold me, Lord. So weak, Lord. Without you, Lord, can help me. And my family. Hold my business. Hold my destiny. Hold my children. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mine is resurrected with you. For Jesus. Give God a mighty hand clap. Jesus, thank you. Jesus, thank you. You've done it again. And the rest you're gonna do it. Even you about to me. Tomorrow you're going to help me. To make me overcome. You're gonna do the same tomorrow. You're gonna do the same tomorrow. Tomorrow I'm going to overcome. Thank you, my Jesus. God is making you conqueror. God is making you go through. Making you go through. God is doing something for you. Don't worry about that. That new word that God is speaking about your life.
God is speaking out in your life. The word that He speaks to your children. There is a word He speaks to your husband. That is given to your destiny. There is the new word. Sicknesses are going to them. The debts are over. Poverty is over. They grow away. Hatred is over. Hatred is over. And rejection. Amen. Things are going away. God is doing something tonight. God is doing something tonight. I see that God is taking people from that God is taking your things from grace. Don't clap Jesus. Your hands are getting dirty. Your things are restored. Angels are joining. Angels are joining. Tonight already. The hand of the Lord is present. There is a new grace. Someone is embracing happiness. Someone is embracing happiness. The power of victory. The feeling power. Joy is filling someone tonight. Joy is filling you tonight. God is healing your family. That is called poverty. God is helping you tonight. God is delivering you tonight. God is helping you tonight. Your belongings are returned. That's what hold in the hands.
nebigana olina omushaija bakubuuza olina omushaija waabwe nanga kutwala nemala tiyakutwala swera Okay. Okay. Wetulire wasi. Abange bavubira kuki? Wangi? Nyanja. Bawulire ngo bavubira ku lyato. Eryato litula kuki? Ku nyanja. Eryato lyali lyakadde kusula mu nyanja? Neberenga mwanisi naye. Waliwo abalumba bayagala ku sadaka. Bali baagala ku sadaka. Bateke ku mayembe basindika. Aya. Hallelujah. amina Yimbira Yesu yalwana ensalo zange akusingako naye akusonzemu olugalo agamba nti bwoba ogenze oba bwoba ogenda todda akuzaalawa Nakudala prepara un buon nebi. wavaayo otya Wae jawan bukola kunyanya. okuva mu famire ya kitaawo wavaayo otya taata wo omumanyi Tata wange simumanyi. Yakwaga simulawo. wangi Simumanyi. tomumanyi kizibu kikyolina Nange simumanyi yebuwabu yokka. agala kukubuulira ekizibu kyo okay kale tuula wali tuula ngenda kubuulira kama akola ebyekisa kigambo kyo yesu kinagendanga nange ekigambo ky'omukama kinagendanga nange ekigambo kyo yesu kinagendanga nange topata ndobotekamgatokute kinagendanga nange haleluya ekigambo kyo yesu kinagendanga nange enaku z'obulamu bwange kinagendanga nange ekisa ky'omukama kinagendanga nange haleluya ekisa ky'omukama kinagendanga bwange kinagendanga nange ekitiibwa ky'omukama kinagendanga nange aliwa alakoze naye jangu kuwekeka bisingi amina nkulabe ng'onyo nga sinakugamba tujja kukwatagana amina nkulabe ng'okola otya kumbe mwamanyira bwa bbaala lino si bbaala bawule badanisa okwekububwama labayo obugirasi bw'ebbaala nabayo obugirasi bw'ebbaala bannange
Hallelujah. Munazalesi yebaziwe. Munazalesi yebaziwe. Kitango muyinza obintu byonna. Mukama kyetuva tukwebaza. Ne tukugulumisa. Ne tugamba nti oli mukulu. Ne tugamba nti oli w'amaanyi. Mukama laba tunywa kitango mutukuvu. Leka tunywe omusaayi gwo gw'owonya endwadde zonna. Gusumule buli ndwadde zonna ezibadde zisibye obulamu bwaffe. Kitiibwa ky'Amangu Omwoyo Mutukuvu Munazalesi ogulumizibwe Katonda Ibrahimu. Olw'ekitiibwa ky'Omukama. Kitiibwa ky'Amangu Omwoyo Mutukuvu ng'akabonero kano akalaga nti tuli babo Mukama. Olwaleero ekiro kya leero. Laba kitiibwa ky'Amangu tunywa bwe tunywa omusaayi gwo. Tulya Ayi Kitange Omwoyo Mutukuvu nga bwe tulya omubiri gwo Katonda wa Ibrahimu. Omwoyo Mutukuvu Mukama. Leka endwadde zonna ziwonyezebwe. Mu linnya erya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Amina. Amina. Nagumenyamu n'agamba nti guno gwe mubiri gwange oguweebwayo ku lwammwe. Kyekyo kigambo kye. Mugutoole mulye. Mukolenga bwe muti okunzijukiranga. Era mu ngeri y'emu bwe baamala okulya yaddira ekikompe n'agamba nti ekikompe kino y'endagaano empya ekoleddwa Katonda nammwe. Ekakasiddwa n'omusaayi gwange. Mutoole munywe. Mukolenga bwe mutyo buli omu n'akinywangako okunzijukiranga. Amina. Temwekoza buntu butono nnyo. Kale muveewo n'abalala bajje. Soma ekyawandiikibwa Musumba Wama. Somera ekyawandiikibwa Bakolinse ekisooka 11 24. Neyeebaza Katonda n'agumenyamu n'agamba nti guno gwe mubiri gwange oguweebwayo ku lwammwe. Oguweebwayo ku lwammwe. Mugutoole mulye. Mugutoole mukole mutya? Mulye. Nange bwe ŋŋamba nti tulye. Mutoole mulye mukolenga bwe mutyo okunzijukiranga. Mukolenga bwe mutyo okunzijukirangamu. Mulye omubiri. Mulye omubiri. Mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Amiina. 25. Mulye. Munywe omubiri. Munywe omusaayi gwa Yesu. Omusaayi era mu ngeri y'emu bwe baamala okulya yaddira ekikompe n'agamba nti ekikompe kino y'endagaano empya ekoleddwa Katonda nammwe. Ekakasiddwa n'omusaayi gwange. Mutoole munywe. Mukolenga bwe mutyo buli omu n'akinywangako okunzijukiranga. Amiina. Era mu ngeri y'emu bwe baamala okulya n'addira ekikompe n'agamba nti ekikompe kino y'endagaano empya ekoleddwa Katonda nammwe. Ekakasiddwa n'omusaayi gwange. Mutoole munywe. Waliwo ekiri munda. Mutoole munywe. Mukolenga bwe mutyo buli omu n'akinywangako okunzijukiranga. Amiina. Amiina. Mutoole mukole mutya? Purira
Lero Yesu wange ali wano ulira tata ulira tata. Can't get rich. byali byagana kugenda okakawale Can't get rich. zengalo zibeere musenga Count money. saagala zekusabaavu nze basabidde essaala I'll pray for you. ate zifuna ogana okuzireeta Get it and refuse to bring it. osigale ng'oleeta lukumirwo You still mu linnya lya bring yesu kristo mwana katonda obulamu genda okakawale Can't get rich. kisa kya katonda kikubeeko It's that grace. mu linnya lya yesu mu linnya lya kitaffe n'omwana omwoyo mutukuvu ekisa kya katonda kitambule okugwegawaza n'ennyumba yo n'abaana bo And house of your mu offspring. linnya lya In the yesu name of Jesus. amiina ekisa kya katonda kitambule okugwegawaza nnyabo Get you rich. leka obulungi bwa katonda oba sente zaali zaagala mukula omukono Held in this hand. zigubeeremu okuva n'olwaleero Do it today in the name of Jesus. mu linnya lya yesu Amen. mu linnya erya yesu kristo mwana katonda omulamu The living God. katonda wa ibulayimu omukono omusabira I sente put this hand on you. kugende kugagawale Let it get rich. n'abaana be Press your offspring ennyumba ye and your house. mu linnya lya In yesu the name of Jesus. mu linnya erya yesu In kristo the mwana name of katonda Jesus omulamu Christ, the living God. ekisa kya katonda Let ekimala the physical be enough for you. kimale Let it be enough. guno omukono ogusabira kitange It's not a obugagga proper rich. obugagga obwensikirano The riches. kale nsumula omukisa gwa sente I release money. The blessing ogwaliwo that was there. ngusumulula And I release it. ogwaliwo That was there. neguwambibwa And it was captured. gusumululwe mu linnya lya Let it yesu be released in the name of Jesus. amiina Amen. mu linnya lya yesu kristo mwana katonda omulamu kankubuuza Let ekibuuzo me ask you a question. kankubuuza ekibuuzo Let me ask you a question. olunaku olwaleero Today, bw'ofuna boyfriend if you get a boyfriend, ompulira bulungi are you listening? ng'akugulira emotoka okola otya He buys you a car, what do you do? nsalira awo kubanga gwalina okusalawo He said for me, if you want a car, okola otya wama ate ng'olina omwami nga bw'okyogedde n'omufuna kati naakugegama ngenda kugulira emotoka okola otya wanje togenda okikakasa are you sure? siriyasi oba Are you sure? kituule ku mutwe gwa bbaawo yaba akikola Amen. Let your husband do it for you. nga bw'obadde ng'oyogera n'ongokikakasa bw'oba ng'obadde oyogera ng'okikakasa As you sobola are proving what you are Okay. saying, kituule ku bbaawo yaba let it kikolera sit on your habit to do it for you. njagala ogenda okujja wano I want the time you come back here omwezi ogw'omwenda in September. ng'ovuga emotoka gipakinga wali I want to see you driving a car, parking it somewhere there. nkyogedde nkikakasa I am sure of it. genda ogitugenda You can drive. amiina Amen. linnya erya yesu omwana katonda omulamu In the name of Jesus Christ, mukono guno gusabira I okugagawala pray this hand to get rich. mu linnya erya In yesu the name of Jesus. amiina Amen. wano teweesonga tuli mu kuwaayo tuli mu kuzimbira katonda Riches. mu linnya erya kitaffe n'omwana omwoyo mutukuvu Amen. omukono guno mukama gusabira This hand I obugagga pray for riches. sumula obugagga bwe There is wealth. amiina Amen. jangu katonda kitaffe katonda omwana Our Father, guno omukono mukama gusabira this hand I obugagga pray for rich for wealth. bagambe omukyalo neyalogera wano Where did she go? naye ng'alogedde wa katonda But she has come to the Lord. kama akola ebyekisa May God despise you. famiri washu bwe mwe bakuzooga They despise you. mukama akikugyeko Let God take it away. okimanyiiko ki Do you know anything about that?
No manage. Wakujoga. Come here. Njagala banani ko kwebuzaako. Mama Benja baba taliwo titugenda kubako kitukola. Mulinnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu buli kujogibwa konna nkumwambulako okubano lwayo muteekako obukulu bwonna ekisa ky'Omukama kibeere ku mutwe gw'omukyalo ono buli kujogibwa kwonna kwa famire eyo kwebadde ekola. Amina. Genda wakulire. Tewali gwe bagenda kukwata mu nsawo. No one's going to touch him the poor. Wandika waggulu. Put it out. Gamba nti ayi Yesu. Ayi Yesu. Nga bwe nkuta omusobbaawo. As I'm holding this candle, Omusobbaawo guno. let this candle, Leka gwakire famire yange. let it come back to my family. Kwata gwe omusobbaawo yina omwana kwata omusobbaawo gumugyeko That is the kid. Take that kid down and hold your candle. Mulinnya lya Yesu. In the name of Jesus Christ. Ng'ekitangaala kino. As it like, Nga bwe kiva mu mikono gyange. as it comes from my Nga hand, bwe kiva ku musobbaawo. as it comes from this candle, Leka kitandike okwakira ebyange. let it be like to my everything. Leka kitandike okwakira ebyange. Like to everything. Kitandike okwakira ebyange. Let my belonging. Buli ekibaddeko n'ekizikiza. Everything that has been dark with darkness, Leka ekizikiza kibuleere. let the darkness go Buli away. ekibaddeko n'ekizikiza. Everything that has been darkness, Leka ekizikiza let kibuleere. darkness disappear. Leka ekitangaala. Let the light. Kibamire ery'abaana bange. And praise my offspring. Kibamire ery'amaka gange. And praise my Nga family. bw'oyogera As you speak n'ogamba and say, nti ekizikiza the darkness, ekitangaala the light, bwe kijja when it's coming, awali ekizikiza when there is darkness, ekizikiza kibula. the darkness disappears. Ekizikiza So kyonna every darkness ekibadde kyakwata mu bulamu that has bwange, been capturing my life, ekibadde kyakwata amagenda that has gange, been holding my destiny, kale kizikire, let it stop. kale kife, Let it die. kife. Let it die. Omwoyo gw'okufa, The spirit of death, omwoyo gw'okulemererwa, spirit of failure, ngwokya, I ban it. nzikiriza. I destroy it. Omwoyo gw'obwavu, Spirit of poverty, ogwo omwoyo gw'obwavu, the spirit of poverty, olwaleero, olwaleero, okubadde kutambula has been moved on. eri famire yange, And my family, gufe, let it die. gufe, Let it die. ogw'obwavu gufe, Spirit of poverty die. gufe, Let it die. gufe, Let it die. gufe, Let it die. gufe, Let it die. gufe. Let it die. Famire yange My family, ebeeremu ekitangaalo olwaleero, let there be light in it. olwaleero From today onward, ebeeremu ekitangaalo let olwaleero, there be light in it. okwagalwa mu Love famire to yange be loved in my eri family. omukyala wange, Just my okwagalwa to be loved. eri omwami wange, Love my husband. kitandike kibe, Let it start to leka be. kibe, Let it be. leka kibe, Let it be. leka kibe, Let it be. leka kibe. Let it be. Y'emirimu gyange My work. ekitangaala kiyingirewo, Let the light come in. ekitangaala The kiyingirewo light to come in. eri amagenda gange, Into my destiny. eri amagenda gange, Into my destiny. eri abaana bange, Into my offspring. ekitangaala kiyingirewo, The light to enter. ekitangaala Let the kiyingirewo. light enter. Mu linnya erya In the Yesu, name of Jesus. mu linnya erya Yesu. In the name of Jesus. Kwata yogera ebigambo by'oyagala bibe. Yimbira Yesu yalwa, yimbira Yesu yalwa n'ensalo zange. Oba kino batolina saba Yesu. Yimbira Yesu yalwa naye ensalo zange. Tewa omwoyo gw'obwavu eri famire eyo, tewa omwoyo gw'okulemererwa eri famire eyo, ogwo gwasiba amagenda go kujeerwa mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Ekyo n'ekyasiba ebyamwe, ekyasiba obufumbo bwabwe, ekyasiba abaana bamwe, ekyasiba obugagga bwabwe, kale kite, kale kifeemo mu linnya erya Yesu Kristo.
Jesus. That's the living God. That's calculated. Your house. That has been passed into your home. Let it die. Let it die. Let it die. Let it be destroyed. Today, this night, let God, yes, light. Let your light. My home. Let it be finished. Let it be established. Let it be established into their life. Let it be established. Let it be finished. In the name of Jesus. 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 It looks like, but God resists you. God resists you. That has been making you to cry. God takes the revival. Ask a question. Have you ever stolen? What did he steal? Whose house? It's not that one. Let it be open. Let every be opened in the name of Jesus. Open in the name of Jesus. Your house be open. Because God is alive. Hallelujah. Yes.
I want to speak to you. When I speak to you, you tell God, the family. Up your voice and tell God, go tonight. I felt I will never fail again. I'll fail. I'll never fail again. Hallelujah! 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 Yes, hallelujah! Hallelujah! Amen. Because he loves you. Because he loves your family. That's why it brings bring hope to all the ministers. Connects you to the unto your lives.
But they don't find it. God has given you the grace. You found the help from God. Be thanking God. To remain where you are. Jesus for you. Jesus because we know him. Pick a few words. I want you to look at David. Daniel was tortured. Hallelujah. Amen. Praise Jesus. Was tortured. The unknown men. The not relatives. Amen. Praise Jesus. The first train had won. The king was. And the kingdom loved him. That gave you. God has taken you in that place. Not everyone loves you. Not everything in that place. Not everyone on your side. That they're happy of your church. No. Amen. Praise Jesus. Hallelujah. Amen. But Daniel, he reached the kingdom. The Bible says it well. The king loved Daniel. And he found favor before the king. Hallelujah. Amen. Praise Jesus. Until the favor upon his life. And make you reach where you are. Praise Jesus. You might be blessed. But that blessing that that God has given you. I speak unto you tonight. Amen. It has been made so need to see joy. Amen. Find joy from me. Joy from today on. Joy. To speak unto you. Hallelujah. Amen. Praise Jesus. Amen. Amen. Battle. But God had not forgotten him. Amen. Not forgotten him. Not forgotten you. Not forgotten you. God remembers. God still remembers. Amen. There is no way.
is no way. Hallelujah. Amen. Omunasarese basi. Tugwa mumanga. Don't lose hope. Yambala amani. Embrace the Gambalire mu Kristo. Embrace in Christ. Gambalire oyo. Embrace it to God. Oyali wakulenyo. To the God Almighty. Omunasarese basi. Jesus. Nawe bera ko kiwese. Trust in something. Bera ko kiwese. Trust in something. Kubanga tuno omusajjo. Because we look at Daniel. Niwa kubanga bijira bikokusi. Niwa kubanga yali na halabe. They had enemies. Na yali no musajja ku Yesu. The man that he yali oyo musajja oyo. Ye Katonda wakulesi. Ye Katonda yakutonda sebo banyabo. God you created. Ye Katonda akumanyi. God who knows you. Hallelujah. Amen. Omunasarese basi. Praise Jesus. Takulekerere. I don't leave you. Hallelujah. Amen. Nonya Katonda n'amaanyi gukonna. God with all your power. Weereza Katonda n'obulamu bwo bwonna. God with all your life. N'ebyo byonna. With your everything. Hallelujah. Amen. Omunasarese basi. Jesus. Niwakubadde ekiragiro kyali kiyisa. So that command had come. Nekyogera kigamba nti oyo omuntu ataweereza Katonda wa Kabaka. Doesn't serve the Lord of the King. Alina okutima. Alina okulaba yali empologoma. Die and be taken. Hallelujah. Naye Bayibuli tubikola bulungi ne The tugamba. Bible says it well. Nti Daniel Daniel. yali alina ekifo kye yasabira. The place that he used to. Yali asabira mu dirisa. He used to pursue from the Mu womb. nnaku ng'asaba mirundi esatu. 10 praise 3 times. Hallelujah. Amen. Ng'asaba amaanyi okuva eri Katonda. Praise the power from God. Ng'asaba okumwangusa. Praise for God to. Hallelujah. Amen. Omunasarese yabasi. Praise Jesus. Hallelujah. Amen. Ebyo byonna teyabitya. If you never feared. Ye yabeerezamu ng'aweereza Katonda. Continue serving his God. Yabeerezamu ng'amunoonya. Continue looking for his God. Amina. Amen. Newankubadde bagamba Though they said nti ewamwe bwe muliweereza Katonda. that when Ewamwe bwe muligondera eddoboozi lya Katonda. you had the Ojja kugwa eddalo. you come out. Naye waliwo Katonda oyo atusuula ddala. Waliwo Katonda yasuula mu ndagaano zonna. Olwaleero gw'olina okukkiriza olwaleero. You have to look at. Olwaleero gw'olina okukkiriza olwaleero. You have to believe in today. Amina. Amen. Tolina kukkiriza kirala kyonna. To believe in anything else. Naye olina okkiriza Katonda oyo. Believe in God. Olina okkiriza Katonda oyo. To believe in God. Olwaleero yagenda okuyisaawa. God. Hallelujah. Amen. Yebasiwe Yesu. Praise Jesus. Byenjogera ku mubitegeera. You understand what I'm saying for Jesus? Hallelujah. Amen. Omunasarese yebasiwe. Praise Jesus. Baali bagalave. Yasobola okumuwayo mu manyo g'empologoma. Give him to the evil. Naawe Katonda olwaleero agenda kuvaayo. God is going to Agenda kweraga. Tagenda kwekerera. Katonda agenda kweraga. Waliwo bye bapanga. The things that are played. Naye enkwe ze bapanga. But other plans Tezigenda kulaba mukisa. will never come from. Hallelujah. Amen. Isaiah 43. Hallelujah. Amen. Omunasarese yebasiwe. Amen. Yebasiwe Yesu. Otuuseyo. Abantu bayogera Mukama. Oyo yakutonda. Oyo yakutonda ssebo bannyabo. Kwe Yakobo. Oyo akulinako obuyinza. Yakukola. Owesigende kubira Mukama egereza abantu. Amin. Yebasiwe Yesu. Ba ku musajja oyo yakwita n'ayitira ddala erinnya lyo. Who called you by your name? Hallelujah. Amen. Tewali n'omwana akusonyirako. Kubanga Katonda akuyise. Because God has called you. Naye abalowooza tebakulinako obuyinza. Tebalina kye bamugamba. Fights you. Hallelujah. You have nothing to say. Omunasarese yebasiwe. Praise Jesus. Aha. Olwokubiri. Bw'onoyitanga mu mazzi amawanvu. Wuliriza nti bw'onoyitanga mu mazzi ago amawanvu. N'abeeranga naawe. Wuliriza nti anaabeera wamu naawe. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi agamba nti Katonda ali wamu naawe. God is with you. Waliwo Katonda wataliyo wamu nabo kale. Amina. Wamagambo esikube tulabe. Agamba nti Katonda ali wamu naawe. To believe God is with you, clap for him. Ebyaddala waliwo batali nabo olwaleero. You believe that God Amina. is with you. Amen. Naye nsaba Katonda abeere wamu naawe olwaleero. With you tonight. Akulwanire entalo z'obadde obadde ennene. Battles that Akuyise banga amazzi g'obadde obanga amazzi. through that water. Hallelujah. Amen. Yebasiwe Yesu. Praise Jesus. Agamba nti naakuyisa mu mazzi ag'amaanyi. Please n'abeeranga Sentalo z'olaba Katonda z'ayagala okuyisa. Zaakuyisaamu ekiro kya leero. through tonight. Amina. Amen. Ne bw'onayita mu migga tegiri kusaanya. Anti n'obw'onoyita mu mayembe n'obw'oyita mu malogo nti tegali kusaanyaawo nateera.
even that castle does not finish you. Amen. Bw'onoyitanga mu muliro tegukwokyenga. Ennimi z'omuliro ziri kwokya. Yebazibwe Yesu. Amina. Amen. Through fire. That fire cannot burn you. It won't finish you. Amina. Amen. No problems are many. But there is God. No, they can't finish you. There is a channel. I give you this one. Cannot finish you. Your prayers are already tonight. Prophet Jeremiah. Amen. Praise God. He has come to solve all the problems. Amen. Praise Jesus. Hallelujah. No. Amen. The part of it cannot is going to defend you. Standing for you. Amen. Make you pass through the world. Make you pass through all the Amen. I give Egypt for you. Hallelujah. Amen. That means it's fair to give him. Amen. That's why Daniel was given. Hallelujah. Amen. You're going to stand. For you to overcome. Amen. Yes, When you're throwing it before them, before the lions, there is a way God does his thing. That is wonderful. Amen. Amen. Those are conquerors. Be given grace tonight. That's going to come upon you. That will help you to defend your children. To defend your house. Amen. Yes, Praise Jesus. Hey. Let those ones that your enemy become a problem to that man already become a problem for your enemy. Amen. Praise Jesus. Amina. Amen. Let's stand at our feet. Let's stand at our purpose. Hallelujah. Be serious. Yes. Hallelujah. Tumwengaleza amani. Engaleza amani. Ngemuze watu tumwengaleza amani.